Oliotia. Jane Shew. Jevali. Kari Shew. Ozekuba Jita. No kuyimba. No kuyimba. Kari. Oluvanyuma, oluvanyuma. Gambuuze kasinemu oluvanyuma. Engoye zimyasa, fetuli zambala. Dia tulamurato oluvanyuma. Omumbeja wange ngoli nakade. Ngano mulangira ninobute. Muka moyo yapimobute. Bamugumu kubatu mwekute. Lili wasanyo oluvanyuma za kubulira. Olida mwechibuzo rachinkwa galabino. Ebyo kusine muwengula. Ngolu gendorobula mubafera kuwavua. Aha. Yeah. Aha. Nyongera vasi, kakavasi yako kubiri. Sikamani. Toka manyi, unkoze bubi. Yomani chenge do kusawa choka. Lekero tunulira gita yongo imba. Okutunulira kizezo, to jitunulira. Jikube tambule yoka. O imbe. Mishitegede. Choka. I believe Zuli tamzu wabala biochina ino kubangali proud. However, sinyumidwa kulaba nti oli muyimbi azze kuseti n'oluyimba lw'otamanyi verse ddako. Okay? Preparation ye badde ebulamu. Tekangamu amaanyi oba okola ekintu. Tojjanga ku preparinga something ne bagamba zaako ekiddako n'ogamba sikimaanyi, okay? But you're good. Thank you so much.